Brigadier Pierino Yero Okoya yatibwanga ennaku z'omwezi 25 Januari wa 1970. Guno baamutta ne mukyala we Ananga bali mu maka gaabwe. Ku mulundi guno tutunuulidde byaliwo nga Brigadier Okoya tannaba kuttibwa ssaako n'ebyava mu kunoonyereza. Ku Lwokutaano ng'ennaku z'omwezi 23 Januari wa 1970, Brigadier Okoya yatuuka mu kitundu eky'eggulu ng'ava Masaka. Era ng'ono ekiro kyonna yakimala mu maka ge agasangibwa ku luguudo lw'eggulu okudda e Kampala ku kyalo ekimanyikiddwa nga Kkolo. Olw'enkeera ng'ennaku z'omwezi 24 ku lunaku olw'omukaaga, yagenda mu tawuni ey'eggulu ku banki ya Grandleys kati eyitibwa Standbic Bank okubeera ng'aggyayo ssente. Ono bwe yavaawo n'agenda ew'omuduumizi w'enkambi y'amagi g'omu bbanga mu kitundu eky'eggulu nga yali Kapiteeni guweddeko. Era ono okugendayo yali agenze kumutegeeza nti nga y'omu ku bakulu mu magye ali mu kitundu nga bwe guli mu magye. Brigadier Okoya bwe yavaawo n'agenda eppalalo mu b'enganda era ng'eno nayo yamalayo ekiro kimu. Olw'enkeera ku lunaku olw'essande ng'ennaku z'omwezi 25 n'addayo mu kitundu eky'eggulu. Ono akawungeezaako yagenda ku Air Force Officers Mess, guno gye yasanga Base Commander ssaako n'abalala basatu abaali mu luboozi. Era nga Base Commander guweddeko yali ne bapayiroti babiri okwali Lieutenant Andrew Mukosa ssaako Lieutenant Motono nga kw'otadde ne Warrant Officer Kasule. Era nga bonna bamwaniriza oluvannyuma ne bawayaamu naye. Era wano Brigadier Okoya yali ayagala kugulayo kureti ya BM ssaako n'eccupa bbiri eza Teachers Whiskey. Wabula Base Commander guweddeko n'amutegeeza nti omusajja w'edduuka agenze mu Barracks kuleeta sitooko ndala. Ne bamuwa amagezi yagende eka asindike driver y'abaakomawo agunone. Okoya yawuliriza amagezi agamuweebwa n'agenda eka awumuleko kuba enkeera yali alina okudda e Kampala mu meeting. Bwe yatuuka eka yasindika driver w'opige ssaako n'eyali avunaanyizibwa ku by'empuliziganya yamuwerekereko. Ono era ono n'asigala ewaka nga tewali mukuumi yenna. Driver bwe yagenda okunona bbiya yasanga komanda ne basajja be bakyaliwo era nga bakyali mu kuwayaamu. Bano olwatuuka ne babalagira nabo batuule babaweemu balyoke batwalire mukama waabwe. Oluvannyuma lw'okwewaamu bano baakwata kureti ya bbiya ssaako n'eccupa ebbiri eza Teachers Whiskey ne boolekera eka. Mu kutuuka awaka, driver yasanga Brigadier ne mukyala we Ana nga bafu era nga Ana yali ava mu kinaabiro kyokka nga Brigadier yali mulyango gwa nnyumba. Era nga bino byaliwo wakati w'essaawa ebbiri n'essaawa essatu. Driver yayanguwa mangu okubeera ng'addayo ku Air Force abeere ng'ategeeza Base Commander. Kyokka driver ono opige ajjukira nti bwe baali nga baddayo ewaka okutwala bbiya baasisinkana emmotoka eya Base Commander ng'eva ku luguudo lw'e Kampala bweto neyolekera ku Customs Corner. Emmotoka eno yali ya Grima Seeds Benz ennamba ajjukirako zimu zokka eza USL. Kyokka driver agamba bwe yaddayo gye yali ajja omwenge yasanga Base Commander gy'ali mu ruumu ye. Era ono n'amutegeeza ebyali bituuseewo eri Brigadier. Commander naye teyali mubi, yeyanguwa mangu n'agenda ku Barracks n'asindikira omuduumizi w'amagye obubaka obwa Brigadier Okoya okuba ng'afudde. Era essaawa zaagenda okwera mukaago ogw'ekiro nga Radio Uganda yatandise dda okuyisa ebirango ebiranga amyuka omuduumizi w'amagye. Okuzzaayo katono emabega, Brigadier Okoya nga tannaba kujja ggulu ku wiikendi eyo, waliwo Delegates Conference ya UPC Rugogo era nga wano baali batiddewo President Milton Obote. Era nga Okoya oluvannyuma lw'okuwulira amawulire nti President Milton Obote afunye ebisago, Brigadier Okoya yali ku Officers Mess ku Akashi Avenue Kololo yasalawo okubeera ng'asitukiramu era ebyokwerinda bya Pulezidenti n'abikulira okusobola okulaba ng'atwalibwa mu ddwaliro emulaga okufuna obujjanjabi era mu bukuumi obw'amaanyi. Ekyewuunyisa Brigadier Okoya mu kadde ako kwe kubeera nti omuduumizi w'amagye Meja Jeno Idd Amin yali talabikako era nga n'obubaka bwe bamuweereza ku Radio Call ye tebuyitamu. Era enkeerawo olwo abamu bagamba nti Okoya ono ssaako n'abamagye abalala bwe waawo ng'abalala bagamba yali Oyite Ojok, abalala nga bagamba nti baali bamagye balala baagenda mu maka ga Idd Amin Kololo ne batamusangayo. Kyokka nga wayiseewo akaseera Idd Amin yalabika era n'abategeeza nti yali maka ge agali ebbombo. Obutabeerawo bwa Amin nga President Milton Obote baagala okumugajambula kyayisa bubi Brigadier Okoya. Era nga mu Defense Council meeting yali ekubirizibwa Minister wa Defense Felix Onama, Brigadier Okoya yanenya nnyo Idd Amin. Meeting eno Okoya mu yanenyeza Amin yaliwo mwezi ogwa December nga gunaatera okuggwaako mu 1969. Kyokka ng'ate okuttibwa ku Okoya kwaliwo mu January 25, 1970. Kino kitegeeza
tuwali wa iso mwezi gumugoka nga defense kansi mazo kubera ngetula noko yawe baamutira. Oluvanyuma lw'Okoya okutibwa, government sako na maje bateka utimu zaba kuguzitandiko kule okunoonyereza. Irango okunoonyereza kwa polisi kwali kukulembeddwa Muhammad Hassan gono yali director wa CID. Irango no yali ayambibwa akabalalo okwali wa wuyu n'ochungi. Ate bo abaali banoonyereza ku ludda lw'amagye bali bakulembeddwa mukano Obol nga kuliko Major David Oyite Ojok, Major John Mwaka, Major Emmanuel Ogwal, Lieutenant Ule Odongo kuva mu jeri omubanga, tekako Lieutenant Lukuya yali military education officer kusimba battalion ye Mbalala. Okunoonyereza kuno okwakolebwa obwanga bwali babutunuliza jino Idd Amin nti yali emabega w'ettemu lino. Era nga kigambibwa nti Amin yakozesa base commander guweddeko okutemula Okoya. Era guweddeko ne Kasule bakwatibwa ne baggalirwa mu epoali 1970 era ne babasindika ku mereeru zira. Era nga jino Idd Amin dadabwe yawamba gavumenti bana babiri yabasumulula okuva mu kkomera n'abongeza ne ranka. Wabula kyokka ye omunoonyereza Timothy Kaliejira yalaga nti Oyite Ojok yali ataddewo embeera etali nnungi wakati we ne Idd Amin era ng'ayagala mujweteekako emisango egitali gimu asobole okumugobesa ku kifo ky'obwa komanda ssaako n'okumukyayisa Militon Obote. Era ng'ezimu ku nteekateeka ze yalina mwe mwali ez'okubeera nti basanyawo Brigade y'Okoya bawaayirize Idd Amin nti era yafuna Captain Okoto okuva mu Military Police ssaako n'abalala okuva mu General Service Unit National Intelligence Agency okumukolera omulimu ogwo. Era nga kigambibwa nti oluvannyuma lw'obulumbaganyi ku lubiri lwa Kabaka Edward Muteesa asooka mu Mei 1986 Oyite Ojok yatandika okufuna abamajje okuva mu Buganda nga ye ne Militon Obote balina enteekateeka nti singa wabeerawo omuntu yenna gwe baba beetaaza okusanyawo naddala ng'ava mu mambuka g'eggwanga bannamagye bano Abaganda guba gujja bbanguyira kubanga Abaganda baali bakyawa abantu abava mu mambuka g'eggwanga. Era oluvannyuma lwa Brigade y'Okoya okuttibwa, Oyite Ojok yakwata Captain Frederick guweddeko ssaako ne Lieutenant Kasule Lutala abaali bakola ku Air Force Base ey'eggulu. Era nga bano yabatulugunyanga yagala bakkirize nti be batta Okoya nga Idd Amin yabalagidde. Era nga bano baasibwako amayinja ga kkira 25 ku busajja bwabwe kyokka era ne bagaana okukkiriza. Bano bakanyanga kuwoza kintu kimu nti bo bakatuliki abatasobola kutta muntu atalina ky'abakoze kebabeerenga balagiddwa bulagibwa. Era bano okugaana okukkiriza baasindikibwa ku mereeru zira. Era nti Oyite Ojok bano yabakyaliranga nnyo eruzira n'abategeeza nti basiru nnyo obutakkiriza bye yabagamba kuwayiriza Idd Amin era nga y'ensonga lwaki baasuba omukisa gw'okubongeza amadaala ssaako ne ssente ezaali zibasuubiziddwa. Era Ojok n'abalangira nti obusiru bwabwe bwe bugenda obaleetera okuvundira mu kkomera. Ebigambo bya Kaliejira obigatako ebigambo bya Brigade ya Bernard Lwehululu ng'ono yawandiika ekitabo kye yatuma Cross to the Gun. Era ng'ono mu kitabo kye yategeeza nti Okoya Engeri gy'yali omukyoli ate nga muganzi mu magye ssaako ne mu poliisi y'eggwanga. Obote yali amulaba ng'omulabe we ayinza okumutwalako entebe y'obukulembeze akadde konna era nga kisoboka okuba nga kye kyaviirako okubeera ng'Okoya ono aggyibwawo. Era nga Brigade ya Lwehululu yategeeza nti Kasule ne guweddeko bwe baakwatibwa nti be baali emabega w'okutta Okoya okunoonyereza kwali tekukoleddwa bulungi. Era Lwehululu n'ategeeza nti yali yatendekebwako ne guweddeko ssaako ne Kasule era ne bakola bonna era ng'agamba nti okukwatibwa kwabwe nga babasibako ogw'okutta Okoya kyewuunyisa bangi kuba baali babamanyi nti basajja bantu balamu abaali tebasobola yadde okubonyaabonya enswera. Era nga Lwehululu yategeeza baakozesebwa bukozesebwa ng'ekyokwekwasa mu kazannyo basajja battu ke baali tebamanyiiko. Wabula Militon Obote bwe yali mu buwanganguse mu 1991 yawandiika n'ategeeza nti okunoonyereza okwakolebwa ku baali baagala okubeera nga bamutta ssaako n'okuttibwa kw'Okoya kwonna kwakakasa nti Idd Amin ye yatta Okoya. Kyokka Timothy Kaliejira kino takkiriziganya nakyo ng'agamba nti waliwo ebibuuzo bingi ebyali byetaaga okuddibwamu era nga singa ebibuuzo ebyo byaddibwamu kyali kakasizza nti ddala kituufu Idd Amin ye yatta Okoya. Era ng'ebimu ku bibuuzo ebyo bwe muli eky'okubeera nti lwaki Idd Amin yali badda atta Okoya ate ng'Okoya yali amuwolereza bulungi nnyo mu National Defense Council yatuula mu August 1969 bwe baali nga baagala okugoba Idd Amin. Era Okoya yayimirirawo ku magulu g'abiri n'awolereza Idd Amin okubeera nti tagobwa. Mukadde ako Quartermaster General mu magye ga Uganda Lieutenant Colonel David Oyite Ojok yali asabye Militon Obote abeere ng'agoba Amin. Era oluvannyuma lwa Militon Obote okuwuliriza Okoya
nasala okubira nga Amin tamugoba. Wano we yeebuliza lwaki Idd Amin yali battatta Okoya nga wali wayise emyezi ena gyokka. Ekibuuzo ekirala kye ky'okubeera nti singa Idd Amin ye yali mabega w'okwagala okutta Militon Obote mu December 1969 yali badde tadduka buddusi kuva mu kitundu kimu kya Kampala kudda mu kitundu kirala. Wabula yali badde adduka buddusi n'ava mu ggwanga kwe yali akimanyi nti abakwatibwako ekyadiddiridde kyali kibi. Wabula Idd Amin oluvannyuma yalabika era n'abategeeza nti yali maka ge bombo. Ensonga endala ey'okubeera nti mu August 1985 kitaawe w'omugenzi Brigedi Okoya yategeeza ab'ekika kyabwe nga batudde eggulo akimanyi bulungi nnyo nti mutabani we Amin si ye yamutta. Era nga bye bigambo bye bimu gye n'otitookero bye yayogera mu August 1985 ssaako ne mu February 1994. Oboolyawo ensonga endala ekakasa nti Amin si ye yatta Brigedi Okoya kye ky'okubeera nti ekitabo Abayisirayiri kye baawandika mu 1976 nga bongera okukakasa ensonga lwaki baalumba ekisaawe ky'ennyonyi Entebbe era ng'ekitabo kino kye kyatumwa Operation Thunder. Baayogera ku nfa ya Brigedi Okoya ku lupapula olw'enkaaga. Era ng'ekitabo kino kyategeeza nti olunaku lumu Brigedi Okoya omucyoli bwe yattibwa, Pulezidenti Militon Obote yakozesa mukisa guno okubeera nga ayagala agoba Amin era envuvuma awo ne zitandika okutambula nga bagamba nti omukulu w'amagye Idd Amin yeetaaga kukwatibwa. Era nga mukaddako Idd Amin yali Cairo era Abayisirayiri bongera okukakasa nti Minisita wa Defense Felix Onama yakola okunoonyereza mu nsonga eno n'akizuula nti Obote yali ateekateeka kukwata Idd Amin amuggalire singa abaakomyewo wano mu ggwanga lya Uganda nga gwe bataddeko omusango gw'okutta Brigedi Okoya. Ekibuzibwa kiri nti Abayisirayiri abamanyikiddwa mu nsi yonna okubeera nti be basinga okunoonyereza ate ng'era mu kitabo kyabwe kye baawandiika baali baagala kakasa nti Amin yali musajja mubi ng'ate era mu biseera ebyo baali balina ne basajja baabwe abaali wano mu ggwanga lya Uganda nga be batendeka eggye lya Uganda ssaako n'okukola okunoonyereza okw'enjawulo. Baali badde bakiteeramu ddala mu kitabo kyabwe nti Amin ye yali emabega w'okutta Okoya. Ekintu ekikakasa nti oboolyawo nabo baakimanya nti Amin si yali emabega w'okutta Brigedia. Abantu bangi bakyantankana ne yali emabega w'okuttibwa kwa Brigedi Okoya. Weewaawo nga abasinga obungi basonga mu Idd Amin era nga abantu bangi bagamba nti Idd Amin yatta abantu abaali mu 5,000. Kyokka Timothy Kalyejjira kino takikkiririzaamu ng'agamba nti ebbanga ddene liyise ab'enganda z'abantu 5,000 aboogerwako tewali waŋŋanda zaabwe n'omu avaayo kukakasa nti ddala kituufu abantu baabwe Idd Amin ye yabatta. Kalyejjira agamba nti yawandiikira n'ekitongole ky'amawanga amagatte ekituula mu Geneva okubeera nga kimuwa ku lukalala lw'abantu abagambibwa okubeera nti Amin be yatta abawerera ddala 5,000 oba kale okumuwa olukalala lw'abantu 6 abagambibwa okuba nti abantu baabwe Idd Amin ye yabatta naye ne we buli kati emyaka giyise tebamuddangamu. Ekikakasa nti Idd Amin bamulanga bwemage. Brigedia Pierino Yere Okoya yazaalibwa 1928 mu ggombolo erimanyikiddwa nga Palalo mu disitulikiti ey'eggulu. Okoya yeegatta ku King's African Rifle mu 1905. Era ng'ono yeegatta ku abo abaali baayingira edda okwali Idd Amin, Tito Okello ssaako ne Shaban Opolot. Era nga mu 1969 Okoya we baamuttira yali alina emyaka egy'obukulu 41. Era ng'ono yafuuka lieutenant mu 1962 nga Uganda emaze okufuna obwetwaze. Brigedia Pierino Yere Okoya we yafiira yali deputy army commander wa Idd Amin era nga yali commander w'ekibinja ekyokubiri ekya Infantry Brigade ekya Uganda Army ekyali e Masaka. Oluvannyuma lwa Uganda okufuna obwetwaze Okoya madaala ge gajja gali nnyampola ng'efuuka captain n'adda ku bwa meja 1965 n'afuuka kano ng'efuuka brigadier n'okubeera army chief of staff mu 1968 era nga yali amanyikiddwa nnyo olw'obukulembeze bwe obwali obulungi era nga basinga obungi abaali bamumanyi nga bamwegomba engeri gy'akolamu emirimu gye ng'ensonga lwaki yali muganzi nnyo magye g'eggwanga ssaako ne poliisi.